Yali mande nempitire wa Henry ngabuli jotu labo mupire na chivubo ngati muzeri gayena ngamba nti alitaja kusobola olwo kubanga yali na safari bakama beje bamusindika taja kuda wakusula yona nsibula nga yena anyolwa nyo Nagenda bwomu nga nekubagiza nasanga omupiira gwatandise dda bwe bateeba mu kusanyuka ne ndaba Henry ng'alina mukwano gwange nagwake ntiisa okumulaba gwe nali mmanyi nti agenze safari kati nga mulaba yandigamberawo nensalawo okufuluma nga bwe nkaba Labeka bambuze chikabia chechi Obandi mulwadde njogere Mafunire dagala Mchala nakai Oluna kula fogenda kuluba Bambi olimo binyo Ah, nakai Katika nkubuli yeli yamu Bigenda kuba bisatu Etsoka, ochuzi zoluyimba, oluzi wenyo It's very, very hard. However, you have tried fairly. To me, simanyo wansobola kusababa judge banange. Atuwe yoko something else. Kuba njagala msale chintu. Chino chinemye. Tuwe yakalala. That he came. Zijukira je twa sokereri. Zijukira je twa ita. Banji baloza ntibyafa. Twamalane tuwangula ebizibu bye twafuna byo byayongera kutunyweza Thank you. It is a yes. 081. Mbulirako joza mazima go sabanga kume galemo kuchuka chuka Esanyu erigumide chiri kuma mazima goka ne kumira ngarage wenkusubiza kwasize munage tigwe toli nefulira nenajusa ngomutima gwange mazogukuwa nondeka banage nogenda nababalala ndi kulopawa Okay. Oluimbe na buluji no kusinga na nyine lwo. I swear. I swear. Era tusinga na bakiri za kubwa bajja kuogera bikole. Wera bagenda singa na kutira yita wote kusinga yita wow. Edembe na masanyu byagwa kati obulamu wendi mubuka. Nina ko katolo. Kicho no nyiwa. Nyabo. Sorry. Kwaga ya balobozi bagaje. Gena mas. It was a wake up call anyway. Okay. Dembe ya dembe na masanyu kagwa kati obulamu wendi mubuka. Mhm. Buli wembera wentula nimpulira ngo mutima gundi mubumyaso. Chiringa kugambye kati obulamu bumbunye bisanyi. Olumu wengwao nendota nefako ngankula wogena nobulenzi Olumu jena chala yeyo mutumbi bekanganyo Nalimu chiroto ngankula banengugumuka Nebekanga weunya bagamba banayo nomusajja badechi Nari muchiroto ngankula banengugumuka Zenefuba kuteke mutageti wosobolero kundaba Zenenzi janku kwate kumukono none kuba o Maria oh no oh no Wacho ndazizo nkoze zango chimanyi bakuntondera Na babakabe ntumayo bamala mudamanyo bangamba tumumule Okay, kati Buli kumacha nsaba katonda tuleme kwa ukana
na buli kiro era musaba akukume ne mwebaza okumpe kirabo ekyomuwendo yampa gwe era gwe malayika wange mpulira emirembe tukyali leero njagala okwebaza nakulabako luli asebo manyi abantu abamu wetubagamba ebigambo wano abamu balowooza tubakyawa naye tuba tetubamanyi tubadde tubalabanga ku mubanda jjukira ebigambo bye nagamba luli ebyokuba kati ako singa omanyi bw'okayimbye mpulira emirembe muli kuba luli bwe wali oyimba Birunga chibaba samukwano guno gutusuzanga tutunula ne gukulinya ne kubongo ngombusuja laba we gukule sabazadde mama ne tata boyagale nyo kweno genda noyo kwe walabo omanyi buli chimu chabala munze Dino taka jimu kosiga na bala matoke ndiko na mayuni Dimo siri gwa fene nemboga Nze mama ya tuza no mudo na kola Thank you dear Webale kwa kikiriza Chengu kuna marija Echiriga o marija Aha echirige chito marija Chewatira, chefumbira, chirige chito marija. Chewatira, chefumbira, munyambe, ho amaka gaika. Nyini muwatali ebikere bitembe nju Kuluno bitembe nyini muyeba sen Emese tezi chari na kutia zeta langa nekapa Hetunula ama vivi garwani Okay. Mwaeva gamba, too much of anything Yeah, sure. Is always bad. Nti kati ochikoze nyecha kati mnange tubulwako kiche tukola ki kye tusala olwensonga nti abantu bangi ate betwetaagako batono eledoboozi lyotata limpuwira mu matu eyo smile yo simanyi Nyambonda gawa tufusula Zengkuletele bilabo vyota subira Singana lini nakasante mama kawela Nandi kutute modidi Okay. Tulina abalabali nze Nze Ansimye Webali kusima kujimba bulungi Siri muyembe ntyobo nina kwengero limba Siri papa alinto wanula menge vumbona Zemine mie vivyo Mulize nkoye Tompa nganga Laba kukubia busu But it's so unfortunate to be tuwa kugambo kukula guli Atesti sivi okula kuchori kuchiri Like We are kwa advising kuchusa mtu inacho okozemo But mwami bateni imbye Abataka batudde ndio senemba sanga mm-hmm. te wali wabudde atela mwakedde mwebale kutindi gagendo kubukedde ladde mam nyoge mirembe obulamu bulamu ebyange byenfumba mubimanyi bibera binyuvu ddala ddala bwekaba kanyama kabera kasava ddala ddala ze nyumya byansonga ebirimu egumba sisamu kulimba kabere katemba emirembe yensigo jensimba Webale entunu nsojirina ojigoberera waliwo omutontomi omulala tujja bateeka aba babiri mubatolinge eyo mu maaso gye tujja Yesu ali ku luggi lw'omutima konkona bw'owulira gula wayingire leero byali bya siba abisumulule mukama musembeze Mwebale kusaba, mwebale kwewayo mu Mukama. Amina.
Hello darling, osulo tia jolie yebwelu, osulo tia ye mumbeleyo, o unangenze ndie nonkulowoza, okuvalwe wagenda sitereranga, ndowoza chimu mukwano lidati, wentunulile ziyita mubanga. Ndowoza nti gwe uyo zatweyanza gebwe balenyo ebayada tujja kulabagana.